all of you now and forevermore. Amen. Tulina ennaku olw'okulabanga mulimu batubuira mbu mbu eri abantu abamu abakafudde ka business akokuleeta abantu bajje kalamuja ne basabiriza ne bakubaka enjawulo. Ekintu ekyo kibi nnyo era ffe nga ekkanisa tukivumirira. Era mutulidde lunye nga tuvaayo kugamba bajje abaana ku nguudo. Era nze kennyini n'ekkanisa n'abaweereza abalala tusobodde okutuukirira minisita gwekikwatako basobole okujja abaana ku makubo. Nsanyuse nti kaakati batandise okubajja ku makubo. Naye ate era twagenda n'ekkalamojja nga tukyayira abantu baffe ekkalamojja ne tubakubiriza balekeraawo okukkiriza abaana baabwe okujja mu kibuga okukola omulimu. Musiramu yaffe omugeto kogo ogwekanyogoga n'ebitundu ebinaanyeewo Namuwongo n'awalala. Era wagenda kubaawo okwongera okulaba emirimu egikolebwa n'abantu abasuubuzi. Enjiri ebuliddwa mu kitundu kino, abantu bangi bakkiriza Mukama waffe Yesu. Emyaka 5 obuweereza bugaziye, abaawule bangi basomeseddwa mu kitundu kino. Ate n'obuweereza bw'abakyala bulinnye eddala lya waggulu. Era mulaba wano Siria yoyesa mubiri. Mulaba kati provost wange ono atwala ekkanisa eneye Nakasero lutikka ennamba mukyala. Kakati naawe ekyo kituukiddwako nnyo. Sayo kyokka, naye ate n'ekkanisa eno yazimbibwa abazungu bakyeruppe ebadde tuza bantu nga 8. Kakati empya gye tunaasabiramu nga 2 mu 1 etuuza abantu 15 kikyukiddwako.